bambi fresh kid. Paul Mutabazi, gumanyinga fresh daddy, tata wa fresh kid, ayani sobuzina wa manager Francis, eyabadde manager wa fresh kid. Eranga fresh daddy ono abyogedde munyivu akinsusu. Fresh daddy agamba nti manager ono abaddenga afuna ebivvulu ebyenjawulo eranga bingi nga mu lunaku ayinza okufunamu ebivvulu nga mukaaga bweddu. Omwana ono ne bamutwala okuyimba kw'ebyo ebivvulu mukaaga naye outcomes ne ziba zero nga ku 100% omwana ono ayina kufunako nga 10% oba 5%. Agamba nti nno fresh kid ayinza okuyimba ku bivvulu omukaaga ebyo nga buli kivvulu manager ono bamuwadde ssente nga 50,000 bweddu oba akakadde kamu bweddu buli kivvulu. Olumala okuyimba omwana ono ne bamuwaayo 10,000 bweddu. Kati kwegamba 10,000 egyo nga gy'ayina okutwala ewa taata we Paul Mutabazi amulabirire amuliise amukolere buli kimu kyonna kyonna nga taata we bw'ayina okubeera. Kwegamba fresh daddy ye nga ye abadde munyivu nnyo akensusso era nga agambye nti manager ono abadde over exploiting omwana ono. Fresh kid abadde akola nnyo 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 naye nga ensasulwa zero. Era fresh daddy ayongedde n'atutangaza nti nno gye buvuddeko awo manager Francis yayina ebivvulu nga mukaaga mu districts ez'enjawulo. Fresh kid n'agenda n'ayimba mu district esooka n'addako mundala n'addako mundala n'addako mundala n'addako mundala mpaka ebivvulu bino bwe byaggwayo manager Francis teyakwatibwamu yadde n'akensonyi yadde n'akatono naye yakwata 35,000 n'agiwa fresh kid atwalire taata we basobole okubeerawo mu bulamu. Kyokka ng'ate ebivvulu ebyo omukaaga buli kivvulu basobola okubeera nga baamuwa 70,000 oba 6 buli kivvulu. Kwegamba fresh daddy ye munyivu nnyo akensusso kyovuula bayasazeewo n'agamba nti nno management ya fresh kid kekyuke edde mu management ye nga ye taata w'omwana gy'anaasobola. Management empya gye bataddewo abagenda okumanaginga omwana ono fresh kid babayita MC Events era nga bye bagenda okutandika okumukwatako mu bulambalamba. Mu kutwala omwana ono manager Francis yawalidde nnyo nnyo era nga yabadde tayagala mwana ono bamumuggyeko. Olw'okubanga abadde ng'amufunamu nnyo ssente empitirivu nnyo manager ono yawalidde nnyo nga bw'okiwulira nnyo mpaka amawulire bwe gaavuddeyo fresh daddy bwe yataddeyo buli kimu kyonna kyabadde abakola bo nga bo aba famire manager ono n'alyoka agamba nti kati mpoye. Okyali ku Uganda News Updates ky'oba olina okunkulyanyiga akagambo subscribe osubscribinge okomentinge ato likinge mwebale nnyo mwebale eddala nsigadde nze Roger Maloboozi.